Kano ke katundu kaffe akobadde okimanyi mu malindirire. Omukyala Cecilia Ogwal mukyala mufumbo eri omwami Lamek Ogwal nga balina abaana munaana era nga kati obufumbo babumazeemu ebbanga lya myaka 46. Ye mukyala eyafuluma Paalamenti mu 2023 n'alumba omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'amutegeeza era n'amusaba okulekulira kubanga yali alemereddwa okulinnya ku nfeete ssaabayeekera Kony okukomya olutalo olwali mu mambuka ga Uganda gye buvuddeko bwe yali ku mukutu gwa mawulire ogumu. Yabuuzibwa nti lwaki yeeyunga ku kibiina kya FDC, lwaki so si ekya DP, n'ategeeza nga bw'etaali nsobi kweyunga ku kibiina kya FDC. Wabula nti kye kibiina kyamazeemu ebbanga era nga kye kimuwa emirembe. Mukyala akubirizanya abakyala okuwa babbaabwe ebitiibwa era ng'agamba nti kikyamu nnyo abakyala okulinnyisibwa amadaala ku mirimu gye bakola ne baddeeka ne bajereegerera abaami baabwe. Awakanyiza ddala ebikolwa ebya Sodoma ne Ggomola ebyokulya ebisiyaga era nga wanjawulo ku bakyala abalala nti talina mivuyo gyonna mu bantu, Paalamenti ssaako n'okubeera n'emisango mu kkooti. Olunaku erw'enkya lindirira nga tufundikira olugendo lwe ku lwa Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.